Kawempe tugulewo oluggi lw'e Kawempe. Bannakawempe babadde baga Kayanja temuva ku mpewo ne Godfather. Nakugamba wano nga temutubuulidde ani akalulu tukassaawa. Nakugamba ki? Waŋŋamba omwana amuwa kaadi ne gaa tebajja gimuwa era tebasobola. Naye mwana we musiru. Okirabye nali mwogerako wano obusiru bwe nga onnenya tumujjonkera. Nakakasizza omwana musiru ate wa mululu. Oyo omwana abadde alina okujja olangirira nga mama wa Ssegirinya ali wali akaaba ne Namwandu ali wali akaaba nga n'agogera tebalina, naye olwakuba wa mululu n'abulwa ne transport ajja ne maama mukyalo era yajja maama ali Kampala. Ate weetaagamu ba political calculator. Anti calculator abamuwa calculator baagala kumubba, bagenda kumuggyako buli kamu after campaign ne underpant bagenda gitwala. Bobi Wine n'amukuba akalulu. Kuba this is versus Bobi Wine. Bobi Wine amanyi lwaki yawa Nalukoola. Nalukoola ku history wa family yaabwe mu Kawempe ne history ya Nalukoola mu byobufuzi. Kuba Nalukoola ye lawyer wano amanyikiddwa abadde akyasinze okubeera mu buli musango gw'aba civilian ku rival zaabwe ne government. Ebyo n'ebyabakayihura okukwata abasiraamu biki byonna yabibaddemu. Kali n'ekiri nti azaalibwa Kawempe, taatayo w'e Kawempe, ate musiraamu, ate Muganda. The factors ze basinziirako mu Kawempe awo. Ebyabwe biralamu mu Kawempe. Sooka owulire katono. Kati Bobi Wine yawa omusajja ono kaadi ng'ate ekintu eki bwe sigimuwa n'ajja independent. Tali ku ground. Ate omwana yanyenyezaamu abantu bonna bagamba ono Bobi Wine yali ku ground e Kasangati. Erinnya lyali likola. Erinnya lya Nalukoola olimanyi? Bobi Wine kulwana kwa kuba Mpuuga, ku kulwana kwalimu ne Bassegona yali badde awo wa DP card. Yali badde addamu, yali badde abuuka urine eri n'ajja agwa mu pit latrine eno. Kyeyakola. Yali badde no, kubanga tukkirize tugaane Bobi Wine tasobola kutegeerera Nalukoola. Amusinga amagezi emirundi kakadde. Olubuto olubaluma lwa Mpuuga. Ovanga ku DP okwekwata ku Nalukoola nga mu mbeera zonna omulala agenda Nalukoola nga tagenda. Paka bwe yeekyanga n'abaviira. Ate naye ng'abazima masannyalaze. Kati Nalukoola bw'abazze Bobi Wine yatunulamu nga bw'atamuwa kaadi. Abantu b'e Kawempe balonda kisajja kikulu. NRM eyo mu kutandika kw'ebyobufuzi yajja wano DP n'ewambirawo Buganda ne Kampala. NRM yalinga afuga e Kawempe awo. FDC bwejja n'enaazaawo DP n'abaataasoma mujje twegatte tuwe Besigye. FDC efuuka y'amaanyi. DP ye yakwata Kawempe oyo. DP yafuga Kawempe myaka 15. Bagamba Latifu myaka 10 nti atukooye ddako ebbali n'abalala bakole ki? Agamba nkyaweerera abaana bafugemu. Bannakawempe bamugamba gwe komawo. Akomerawo ku rediyo awangulawo. Bobi Wine yakola buli kisoboka okumma Ssegirinya kaadi. Abakulu bamuyita mu Kawempe awo ne bamugamba mister tukolere ekirala kyonna naye omuvubuka oyo tumwagala ffe nga ffe. Ffe tumwagala. Yamuwa kaadi nga tayagala. Kati it is the same situation ya Nalukoola. Yatidde nti bw'atagimuwa n'ajja independent ayinza omumukuba. Omuntu yenna okukuba Bobi Wine mu independent card. Debate kyekyoto ekikumwa ku mufu. Baali babategeka mawulire. Kubugumya bazze kusulawo. Baali baagala kubamalira ku biseera. Oŋŋamba otya tukole debate ng'ate obubonero mugenda bugirira eri mu kisenge. Ng'ate ne gw'ogenda okuwa omumanyi. Olwedde omumanyi. Eyo twavaayo dda ssebo. Okitegeera? Eyo twavaayo dda ssebo. Omwana yalangiridde ajja independent. Teri afuna kalulu kamu. Ajja independent. Ajja kufunayo obubwe. Ku ground abaddeko ekyo tokyerabira. Abaddewa? Ku ground abaddeko. Tabaddeeko. Yabadde addukanya programu za Ssegirinya. Tabaddeeko. Ebbanga Ssegirinya lyamaze mu ddwaliro no twagala onafuye buno. Tabaddeeko. Omwana abaddeko. Kali nze mmanyi akubuulira. Kali kakunyumiza nti kyemmanyi. Abaddeko. Kakunyumiza kyemmanyi. Tubadde ne Ssegirinya ng'oyo omwana tetumumanyira nga taliiwo. Omuyambi wa Ssegirinya, sooka olye katono minako. Omuyambi wa Ssegirinya Muhammad baali bamuyita Martin. Era Ssegirinya bw'awangula akalulu Martin amugamba mukama wange ki ekiddako. Ssegirinya amubuuza obadde oteesa otya. N'amugamba nange njagala ngende neekolere ku byange. Ssegirinya amukwatira ssente obukadde 10. N'amukwatira n'emmotoka Benz mwe yali atambulira. Ssegirinya mwe yali atambulira Benz eri ya black. N'agiwa Martin n'amugamba naawe genda otandikirewa. Genda otandikire awo. N'anoonya omuyambi bano abagobi b'enswera ku kkooti y'omukulu. N'ateekawo oyo omwana. Naye talina ground work yenna gw'amanyi. Ne campaign teyazirabako teyaziriimu. Na buli kimu takibaddeemu. Okay, tamulina. But the mere fact nti omwana ono yabeererawo Ssegirinya. Atya? Atya? Mu malwaliro gonna. Nairobi, Uganda. Ojjanjaba otya omuntu nga ye MP wa Kawempe nga weeyita Mr. Kawempe? What was your main agenda? Olaba video Ssegirinya gye yayogera n'agamba nti abantu b'e Kawempe ono omuntu mumulabire nga yali ku bwa kansala. Yes. Ku bwa kansala. Yali kansala. Ezo drop bazigabanga. Nedda no sagala denying fact nti omwana ono yabeererawo. Yali nannyini kifo ekyo. Sagala tumuteekeko nnyo nti ku ground abaddeko ng'omubaka. Eno teyali target ye. Yali target. Eno teyali target. Yali akimanyi nti Ssegirinya agenda kufa. Yali Katonda. Kale lwaki yeyitanga Mr. Kawempe? No, yalina ebifo bya Ssegirinya yali amumentalinga kubeera mu. Walabako ebigambo ebyali ku mmotoka ye. Nga Ssegirinya mulwadde. Mr. Kawempe, yes. Mr. kitegeeza ki? Mr. Kawempe era ne Ssegirinya n'agamba nze Kawempe njijja kimu ntendese Alex Luswa Luwemba. Yagamba abantu bajja kujja webali awo. Naye ntendese ani? Ssegirinya yali amunekyalinga na kumumentalinga kumuddira mbigere. All in all. All in all. Bobi Wine ajja kujjamu engoye ayite bwereere bwe kiba kye kyetaagisa. Bwe kiba kye wuliriza ate wuliriza. Bobi Wine talina by election. Sooka owulirize. Eno Kampala mu Kampala Central teyajjamu n'engoye teyayimba n'ennyimba ezitali akalulu ne bakawansala. Oyo omwana n'amala aleeta akalulu NUP abagikubye amaanyi 50% n'agigaggyeko. Kankubuulire kino Nalukoola tayinza kuyingira busiraamu leero enkya ne bamuwa bwa mufuti. Bobi Wine. There are people who have been in struggle. Talina contribution yenna ku Ssegirinya. Kino ekisanja bo bannakawempe abali ku ground bakitunuulira ani amalako ekisanja kya Ssegirinya. Twakaayana luli. Toyinza kuleeta muntu yakuwadde ssente ng'abadde amuyamba alina interest. Twakaayana luli ne nkugamba tebagenda mmuwa kaadi. Negamba yensobi yokka Bobi Wine gy'agenda okwejjusa kubanga akakafu kagenda. Teyajja kugenda. Anti nze nkubulira nze ntambula ne UBOS ekola ebala abantu. Kandi kubuulira nze ntunulira mu statistics. Ogenda kutegeera kye bayita Nalukoola ne Bobi Wine yamutya. Abakujjira ku independent. Okuleka nga banaakabbira mu gavumenti. Naye sympathization. Abakujjira ku independent. Ono mwana ati wuliriza. Wuliriza. Tewali sympathy awo si wa family. Omwana yatunda ebibye ku lwa Ssegirinya ng'ali mu Ng'atunda ki? Did Bobi Wine go there? Yatunda ki? Tebamuvoola nga mulamu. Yatunda ki? Abo baali bagaddeko ku Ssegirinya. Yatunda ki ekiki? Kino ekisanja kyakumaliriza kisanja kya Ssegirinya. Kati oyo omwana bw'aba Ssegirinya w'atabadde. Family yamuwandako eddusu. Kayanja tuli ku radio 4. Omwana bw'aba Ssegirinya w'atabadde yabadde akola emirimu. Project za Ssegirinya lwaki zaagwa? Ate alina ssente. Yatunda poloti ze zonna. Project ne zigwa n'otunda project ne zigwa. Yagezaako okuyimirirawo. Eddwaliro lyagwa. Yes. Bobi Wine yaliriddawa. Essomero lyagwa. Bobi Wine yaliriddawa ku bintu ebyo. Yaliriddawa. Ambulance amafuta nago gaagaana ani yagagula. Yateekako wadde amafuta mu ambulance. Ono omwana yatunda buli kimu ekikye. Ogenda kutegeera kye bayita. Teyinza butamuddiza. Ogenda kutegeera kye bayita Nalukoola. Era obunnanfuusi bwammwe abannakawempe n'ekikolimo we mugenda okukijja mweyaguza enjijo. Kwe kubuusa emaaso omuntu Ssegirinya eyamubeererawo. Olaba ajjanjabye omulwadde yamusikira. Kino si kyakusikira. Naye aba n'obukugu obumala okumanya bannamwandu. Okimanyi nti famire ya Ssegirinya. Ono yalina eddalu lya Ssegirinya. Okimanyi nti famire ya Ssegirinya yali yakweta muganda wa Ssegirinya gwe bayita Kasagga. Anti kati kankubuulire kino. Tewaliwo problem. Cause tutunuulira ani anayamba Ssegirinya. Ssegirinya ayinza okufa. Wuliriza, Ssegirinya agenza okufa nga bali mu mabanja. Kankubuuze. Abaana be. Kankubuuze. Maama we. Nedda ani agenda okubayambako akaseera kano? Twagala okumanya. Sooka owulirize Kayanja. Ebyobufuzi bijja kudda 2026. Kayanja, sooka owulirize. Wakoma ddi okulaba omwana oyo ng'atambula ne family member wa Ssegirinya yenna? Ate wali obaagaza ki luli? Anti mu by-election olina okutambula n'ekikwasa abantu ennaku. Anti ati kyenkubuulira awo yatwerabiridde. Baamuyita bamukozesa endagaano, bw'aba ayiseemu abeere n'omutemu omuwandiike gwalina okuzza eri family. Maama yayogera n'agamba gwe twetaaga. Mu kufiirwa nga bakyali ku mulamba, ate maama n'ayogera. Ate maama yaddamu okwogera. Lwaki tayogera? Kale lwaki tavaayo? Awo kekadde maama we baali bamuweredde attention. Maama yali alina okutambula n'abaana bamulekwa ne bannamwandu ku kitebe ku lwa kaadi buli kaseera nga girako. Ebyo bibeera mu pulaani waake eno nga tubiseetinze. Teri. Ayinza okuba ababalira si mugezi bulungi. Kayanja. Nga yeetaaga ffe abakugu mu byobufuzi. Kayanja. Tonsonyiwa. Buli kyenze nga nkugamba wano kirabyeko. Nange nkugambye. Tonsonyiwanga. Kati nze tusibira wa. Nina miliyoni egi. Nange nina miliyoni egi. Wafuukanga namba 2. Nze kati kankubuulire kino. Just namba 2. Nze kankubuulire kino. Nkuwa akakadde. Nkubuulira kino. Akalulu. Kiri ku mpewo. Akalulu ka Kawempe. Zeeteme kubanja zibanja. Muhammad Luswa Luwemba. Bw'atakka lyo ono akakadde. Ng'ate n'ekya kaadi, ekya kaadi nakkuba n'okkiriza. Kati si ke kalulu. Bobi Wine baagimuma mu FDC. Kali awo ebyobufuzi ebityo ebiba. Teyawangula ekyadondo. FDC yagendayo teyavuganya. Abadde ne ground waka. Ate ground yeeronda. Ate sirina looya gwe nzikiririza. Kale kankubuulire nga mmaliriza. Kankubuulire nga mmaliriza. Waliwo omuyaaye bamuyita Munyagwa Mubaraka. Lwaki muyita muyaaye? Yali muyaaye nnyo. Aba Munyagwa be batandika ebyo bigurupu by'amagye agakuuma omukulu. Oyo Munyagwa ye yali nyenye ka gurupu bakayitanga Red Top. Kakati Ssebaggala yaleeta ka gurupu bakayitanga kabeeranga maawo babigirwa abo bakayitanga Youth Brigade. Kati bano balowooza ekyokuba nti Ssebanyabo bafuutu sooja kipya. Baabitandikatandika dda Museveni n'abisaanyaawo. Besigye ne Lukwago baleeta ke bayitanga Bangawa kapozingiranga awo wakisekka. Katoli Bwama yaleeta ke bayitanga Solida. Bonna Museveni yabugaaya n'abokasuka ettale. Kaakati Munyagwa yajjanga omuyaayi. Amanye ebyobufuzi n'ebyekiyaayi. Munyagwa tasulangako mu Kawempe, tabeerangako mu Kawempe. Najja n'afuna kaadi ya FDC mu Kawempe ng'agijja ku Cosmos. Yali awedde obulungi nga buli omu gw'amanyi nti oyo Cosmos ye waffe. Mpaka nakati Cosmos taddanga ngulu, tamanyi ngeri Munyagwa gye yafunamu kaadi eyo. Munyagwa n'apangisaako e Kawempe ng'abantu basusse omubuuza osula wa. Ab'ewamboga abagamba we Bwayisi, ab'ekavula abagamba Amakerere ku bbiri, ab'oku bbiri bw'atyo. Kati bino musima ground waka munze ndikoze mmanyi. Bwe kiba kya ground baali badde bawawo Malumagala naye tebaamuwa. Kati ogenda kakasa kye bayita politics nti temuma mazima. Okuviira ddala ku mulonzi temuli mazima mpaka kwabala akalulu. Clinton yagamba from the first world country America gye bawana democracy, yagamba people who cast the vote account nothing, but people who count the vote account everything. Mwabalonda temulina nnyo kye mugasa, naye oli abala yamala buli kimu. Olina bameka ababo kubabala okitegeera. Omuzannyo gwe baazannya Luwemba, Bobi Wine ate singa ayinako singa teyawangula. Ali eno muwoololo woololo tetuli ku mufu. Nalukoola kankubuulire. Ku just okutandikira ku balonzi bokka tebagenda kuba benkanya. Nalukoola agenda bakuba landslide. Kankubuulire kino. Tetuyinza kusinziira wano kubuuza bannakawempe oba nakubagamba mwana. Nze mbamanyi kuba mbadde ku mugongo gwa Latifu okumala ebbanga. Nze mmanyi buli ekikwata ku Kawempe n'okusinga abo bonna abeesimbyewo. Kawempe North. Njagala kunnyonnyola bunnyonnyozi bantu. Omwana ono engeri gye yastrugglingamu ne Ssegirinya kubanga aso yaabwe ngimanyi. Ekisooka nannyonnyola bannayuganda ne mbagamba nti abanuupu abo baasuulawo Ssegirinya era tebamuyamba. Ekituufu. Ekyo kyeyolese. Mu byobufuzi tebayamba, teri gwe bagenda yamba. Ekyo kyeyolese ne mu kugaba kaadi. Besigye bamuyambye ki? Ekituufu kyennyini. Bw'oba okimanyi bulungi nti omusajja yagenda okufa ng'ali bankrupt, yaleka abaana, yaleka family, yaleka ki, toyinza butakonsidalinga nnyo omuntu anaalabirira baana. Leeta owa family. Ati wuliriza, family Family esobola okugamba nti tetulina ma. Balina Kasagga yaliwo. Ati wuliriza. Naye Luswa n'ababikka. Ate bwe yandize mwandigambye nti bino si bya family. Bya family. Valence ono abadde mu politics. Ssegirinya gwe yamentalinga. Era abadde ayamba abantu be. Lwaki yagaana osayininga endagaano? Ati wuliriza. Ey'omutemwa gw'ensimbi. Abyo gitoleeta propaganda. Ate propaganda zibegamba mbimanyi. Tuyinza okwanawunsinga nga tomaze kusayininga bwe kuba kyo kyekituufu. Aga Katonda teriiwo. Bwe bateriiwo family teyavaayo n'emwanawunsinga. Si family, ate maama ye family. Lwaki oyogera nnyo? Kale lwaki namwandu yavaayo n'amwesimbako? Kankubuuze. Kankubuuze kino. Lwaki namwandu yavaayo n'amwesimbako? Bwe ba family. Kankubuuze kino. Maama gwe yamuwa authority okwogerera family. Maama yali Wali owuliddeyo avaayo okugaana bye yayogera. Maama with authority from eyesimbyewo yajja n'atugamba Luswa kennyini maama mumusonyiwe yakoze ensobi pata agirekere ebigikwatako si yasalirawo pati. Maama yali akyakaaba ne bamukwata n'amabugo ne bamwogeza by'atalina kwogera. Ekyo Luswa yayokya atya? Ye teyamanya nanti nti ayokyezza. Era ekigenda okumwokyesa ekyokubiri butasiima. Tasiima kavubuka mutawaanya tawuliriza. Nkubuulire bino saagala ompagijjikeko bigambo. Luswa tasiima mubabeererawo Ssegirinya bonna siwulirangayo gwe yali yeebazizza naye nga Mpuuga be yali alina nosooka onnoonya n'abatuuza mu miitingi. Nsereko yakola kyamaanyi. Balani mukwano gwange sipiika Anita Amongo yakola kyamaanyi. Tabamanyi naye bano bonna kati ffe ba Godfather watwala bukooti bw'ong'ozuula twakola kyamaanyi. Abantu abaali basuulawo Ssegirinya ekyo kyokka Ssegirinya yatwebuuzangako okusinziira okusuula. Lwaki nkunyumirizaawo bamatini tabamanyi naye nze mbamanyi. Yali alina okusooka n'anoonya ssaako y'omusajja yonna mu miitingi. Munnabyabufuzi yenna ky'asooka okukola kutuuza ba stakeholders n'abateeka mu ttaano. Ekyokubiri yali alina okuddamu okutuuza family n'atamuwagira n'amuzannyisa omuzannyo n'abaako by'amulimba. Family n'emugoberera ng'emubeera mabega kabina. Family eyinza okuba terina art wa politics. Gwe mugiteekamu. Togiyingiza nnyo wano. Gwe mugiteekamu. Ayinza okuba talina ba Andola bamala. Naye nze ndaba gaali emugwana. Kwebyo bye yayitamu ne mukama we n'ebyo ebyatuuka ku mukama we. Ekisooka kati twanditunuulidde nnyo ani anaayamba abaana ba Ssegirinya. Tasobola bayamba. Omusajja bambaga nti dikiteeta yamujja mu budde, dikiteeta yamwavuwaza. Ssegirinya yagenda okufa nga ne ssente zimuliisa mu ddwaliro asaba nsabe. Twalina Ensereko, Honorable, tetwamusondera ssente. Ssegirinya yagenda okufa ng'aweddemu. Olwaleero twanditunuulidde nnyo ani asobola okuziba amagaapu ago. Gwe Bobi Wine osanyuka nnyo okulaba maama Ssegirinya ng'anoonya ebitabo. Ng'osobola okubawo akafo kano abalala ne balinda ne bajja 2026. Nga mmaliriza Kayanja nkulabula. Nalabula abatambulira ku muvubuka oyo kulya kaadi ne mbagamba mugezeeko naye temuteekamu ezammwe. Kale naawe kino olina kigamba. Gezaako naye toteekamu ezizo. Nze nsibidde ku bw'abeera namba 2 nsibidde ku miliyoni Luswa. yange. Nze namusibira obukadde 5 bw'afuna kaadi 5 million. Wamma mwebale kutuwuliriza. Kati bw'abeera namba 2 nkuwa miliyoni 1. Gavumenti kyepiikingamu nga factor si mmundu na byakulwanyisa bye mulina naye mwekuŋŋaanyizza mutya ne mutuuka wano. Ani abayikulira, ani abayise, mutambudde mutya era ekigendererwa mubadde mugize kukola ki? Ako kokka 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 kamala okukubya embo. Njagala kulaga ebintu bibiri. Dr. Kanokiza Besigye bwe bagamba nti alina tale ssente yiye. Lwaki tebalinda biva mu kulonda mu kubala kalulu kaabwe? Bajja ne basalako ekifo kyonna ne bakiwamba. Otegedde ne babuuka ne bagwa munda kompyuta ne bazitwala. Oli bw'akugamba nti ntendekera wano magye. Kati mukolifayinze n'okubeera ab'amagye. Musobola n'okuwamba. N'olwaleero gavumenti tesalangako gye batendekera bayeekera. Oli yeeyita muyeekera, uniform baziina, lanka baziina, bakola n'ennyiriri, bayimba ennyimba z'amagye, ogamba otya nti tebalina mmundu. Gavumenti n'olwaleero tesalangako kifo. Kale gwe tewaliiyo. Naye bakugambe bugambi nti olina engatto y'amagye wo. Nze abo nabalabako mu kalulu akawedde. Abasajja baakwatanga abaana. Gavumenti ezannya n'abasajja baayo. Abasajja baakwatanga abaana nga bababuuza emmundu muziterekawa. Naye nga gwe babuuza emmundu talina kiraga kyonna nti waaki. Naye leero bagenda kukubuuza ekibuuzo emmundu muziterekawa. Lemererwa okulaga emmundu we muzitereka. Olina engatto za brown eza desert. Yabaleeta kuggyawo opposition. Oyina ebyama waggulu ku mutwe, oyina akajaketi akafaaniza aka bullet proof, oyina ne zino zi shin guards naki. Bagenda kubuuza ekibuuzo ki, emmundu muziterekawa? NUP bagireta kujjawo opposition bali organic. Kyokola abaparadinga n'abaana bali organic for struggle, bo ne babakwata. Nze nalumiddwa nnyo ku baana baffe bakozesezza. One bali ku bafere. These people are working for General Yoweri Kaguta Museveni. Abaana bali serious nnyo singa mukama waabwe. Mukama waabwe tali serious, abaana bali serious. Ati ali mu deal, ebyo biyinza bikola we bano baana bazannyira waka. Nogamba abaana musobola okuwamba kyonna kye mwagadde. Ati nkubuulira ebyo oyinza bikola mu nsi. N'obakwata ne ku butambi. Bigezeeko mu nsi gy'oli gwe Omunnayuganda okakase ekinaddirira oli neebaliza mu ntaana. Omutima omubi. Katuve mu bulango bwa bakama baffe. Mwalaze omutima omubi eri abaana ba. Mwalaze omutima omubi. Era omuntu atakozese katambi kano. Nalabye Olivia Lutaaya. Olivia Lutaaya bambi nze simunenya. Simunenya. Ayinza okuba either wire tekukyali oba gwe no tutunuulira vidiyo y'omwana oyo yabadde ayogera. I think this girl doesn't need to be arrested. This girl needs to be taken to rehabilitation center. Kuba nze namutunuulidde n'enjogera Olivia Lutaaya nga taliiwo alinga eyafa. Gwe mutunuulire engeri gye yabadde alabikamu. NUP bwe muba omwana ono mumwagala musooke mumweggyeko mumutwaleko mu rehab. Mutwale omwana oyo mu rehab. Naye ebigambo Olivia bye yayogedde, nze ng'omuntu alaba firimu omanye ebyange bya firimu. No, nze ebintu bye yayogedde saabitadde ku mutwe gwe. Nze namulabye ng'avaayo kwongera kukkaatiriza kintu kigenda piininga bano basiba. Naye n'okizaalamu omwana aba musiru tayimuzi wanusawuzaani. Wuliriza kye nkugamba. Olivia Lutaaya nalabye ng'omuzannyo gwakola guli strategic. Bw'oba okyakozesebwa nakati. Omuzannyo gwakola gulinayo gwavudde. Gwongera kulumiriza. Gwongera kulumiriza bano. Nze nagulabye kubanga yatugamba yeewakana emisango bagimusingisa lwampaka yetabangako mujaasi ate wano yazze n'ajustifyinga ne yeewaako n'obujulizi obusinga ne be twali twagala okumanya n'okuwulira. Ekitegeeza emisango tebagimusingisa yagizza. Kati gwe bakwata yenna akatambi ka Olivia Lutaaya kalumiriza yenna agenda okukwatibwa, kalumiriza n'ennyanzi bw'aba ddala yakwatibwa nga tali mu katemba we. Omwana ono waawa si wa ku kitebe, yeewadde eddaala era n'akakasa bajaasi. Ono noono obutambi bukyajja ojja bulaba, naye bwonna bulumiriza buli akwatibwa. Naye Bobi Wine bw'atakwatibwa agenda kukola billions mu baana abo. Agenda kukola billions mu baana abo. Kubanga bali organic. Tukkiriza mu nsi mulimu abaagala okujjako gavumenti. Taliyo. Tebaliiwo wano. Abali wano banoonya mmere. Mu nsi mulimu abalina ebizibu. Naye be mugoberera ng'abakulembeze bammwe bafere. Bakozesa mmwe nga political capital. Ne babafunirako simpase bo ne batuukiriza ekyamusa. Naye emboga genda vuga. Olaba embooka evuga ku ssanja. Naye owakabina akanene alabise. Omusomesa akuba ssanja ng'awulira obusungu. N'akuba essanja naye ebitaamu bw'etandika. Mukasaanya Olivia Lutaaya. Embooka egenda vuga. Mukasaanya Olivia Lutaaya. Ne muyimba ennyimba z'amagye. Ne batuuka n'okukukkiriza emisango ne bakusonyiwa. Embooka egenda vuga. Nze nali newunya ekikazi ekyo kyayagala kitya saanya omulwadde w'omutwe. Ne bambi nakyo muno ekyo kitegeera. Simanyi nze kale kankubuulire ku ntegeera yange ne firimu zange zendaba. Manye byange bya firimu. Teri muntu gwe nsobola kuddamu kukkiriza kunsemberera nga yaliko mu parade ye. Ne bwe mba n'ennamba yo ngijjamu. Ne bwe mba mbadde tulina ekitugatta kisazaamu. Bagenda kubayoola. I speculate ekiddako nga si kirungi. Kadingo nabali bamulema okujja mu kkomera bakyali bakyadaagana. Nojja mbu tuli Naye b'amagye. paladinzi abalala. Nalaba omwana ayogera awo oluzungu bw'ava yavudde Soroti. Wamulaba ye yali awoza mbu comrade, if one of you is arrested, just deploy the soldiers. Just because you deploy which soldiers, you idiot. In which country? You deploy which soldiers? Museveni, no matter how bad he is, never be among those who want to get him out of power when you are not ready for that. Mugenda kufuna ebizibu, bagenda bakuba emiggo, ate mu mateeka, kuba amagye go tegamanyi ebyo. Amagye tegamanyi ebyo, mbu simanya ererere. Olaba galumba poliisi ne gawoza mmebyammwe mulomansinga bulomansinze muntu. Leeta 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 sebe. Baganda bange, embeera egenda beera mbi. Buli eyabaddeko mu kapareedi ako embeera si nnungi. Eyabakoze ekintu ekyo yabaye tabaagaliza amazima, abawala natabaagala. Abawala natabaagala. Naye Nyanzi ye gy'ali nze sijja mudimandinga kubanga bali bajjeno banne abeesobolera. Alina n'eggye eriri, alina bataliyani namba, alina abamukubira saluti. Kati amagye ga Nyanzi musaleeko. Ezo engatto baazijjawo. Babalagirire gy'ali. Walaba engatto ezali uniform. Anno abamu tebakimanyi. Tukomyewo. Yes, sir. Chairman Nyanzi, ensonga z'amagye tuzirekere amagye. Bazeemalire. Kubanga naye alina amagye, bamukubira saluti, bagenda jaizinga n'ogejina jaizinga ne bayimba ennyimba z'okulumba. Mugende mulumbe. Lugenda kunyuma. Okimanyi ennyimba zonna ze bayimba zirumba. Nnyimba za kulumba. Zabakozesa balumbe. Oba ogenda kasita owulira ennyimba ezo omanye essaawa yonna bagenda Muve ku kulumba. mikutu migatta bantu, Mugende mulumbe. tusomesezeeko abantu. Mugende mulumbe. Mususse ebyokupositinga. Ezo engatto ze mwalina nga mwenna ze mwambadde. Mulina ab'amagye ate muli mu firi. Kayanja, engatto ze baalina nga bonna ze bambadde. Bonna. Ezo engatto ne bw'ogenda ku poliisi mpozzi ng'ozisanze na DPC oba OC. Kizibu osanga omusirikale ng'ayambadde ezo engatto za brown ze bayita desert. Naye mmwe mwazigula mutya mwenna ne mwambala ngatto ezo. Ne muteekako buno, ne muteekako buno obw'okumutwe. Kitegeeza muli magye. Ensonga z'abajjeno katuzirekere. Issues of generals katuzirekere ba general. Tugenze Kawempe. Mwesootinge. Tugenze